Etasiima ebula agiwa. Abaganda baagera olugero olwo naye oluvannyuma lw'okulaba akatambi ako kyampadde essanyu ery'ensusu okulaba nga traffic officer ono bambi baamujjukidde era bwe batyo ne bamusiima olw'ekikolwa eky'obuzira kye yakola. Bantu bangi babeera ku mirimu naddala gino eno egya gavumenti ne bakola gadibengali kasita si yange ofiisi saawa yonna yonna baginzijamu basobola okumpa transfer saawa yonna n'atakola ki kirina kubeera nga kikolebwa ye ng'aliwo kukiryamu buli. Naye traffic office ono wakati mu nkuba efudemba mu mazima ga Katonda mukimanyi bulungi nnyo wano eno mu Kampala sijja gamba Uganda yonna kubanga wantu wangi enkuba gy'etonnya traffic n'atakwata naye mu Kampala kasita olaba bulabi kire kya nkuba nga kikutte sure deal ekikujjira mu bwongo traffic agenda kukwata paka kuwulira bubi ate enkuba n'emala etandika bweti okutonyaawo eyabeera 100% waba tewakyali kubuusabuusa ate kasita enkuba emala okukya bweti ng'otegeerawo awo traffic agenda bakwata paka kuwulira bubi owantu wanditambulidde eddakiika 20 manya ogenda mumala essaawa nga 4 ku 5 mu kkubo nga tonnaba kubeera ng'otuuka gy'olaga. So traffic officer ono wakati mu nkuba eyali efudde emba yagamba sigenda lindako nkuba eki oba kusaawa zino mu traffic ng'ono wiper azigira ono talaba bulungi gy'alaga ono ate avuga mpola olw'ekinnya ekiri mu kkubo n'agamba nedda kanyimirire wakati mu nkuba efudde emba sobole okubeera nga ntaasa traffic abantu basobole okubeera nga batuuka wa gye balina okubeera nga balaga. Ekisinza okunsanyusa ennyo kwe kubeera nga bambi bamuwadde ebimuli bye bamusiimye olw'omulimu gwe yakola. Singa mu Uganda tweyongera maaso n'okusiima abantu nga bano naye tutakoma mu kukoma okukwata bu vidiyo kubusharinga funa likes na views na comments ne bambi ne tubasiima abantu nga bano tomanya n'abasigadde bayinza olabira ku bano ne bakuba mu mutima ne batandika okukola emirimu gyabwe mu butuukirivu bwagyo. Osanga primary teacher wa gavumenti ye ng'ajja mu kiraasi asomesayo ddakiika 20 tomunyumiza ng'agenda anti bya gavumenti sente z'ekirungi kijja ezigenda kujja. Ah, kati oba abaana bayise oba babitegedde oba tebabitegedde yajja tuukiriza mukolo nakugenda. Naye mwebale nnyo mwebale nnyo nnyini ddala okubeera nga traffic officer ono eyakola omulimu gwe wakati mu nkuba eyali efudde emba mwamujjukidde. MCSMX kankusaba subscribing onyige ne ku notification bell eyo tojja kubeera ng'omissinga updates naddala nga zino.